Atedwa olutalo lucha agendera dala maso wakati uomukulu AlienskinUg naba wagizi abomukulu Bobi Wine. Lutalo chi lutalo ate lwabigambo omukulu ono byasimatuse ate olunaku olweggulo omukulu AlienskinUg yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine yono tasasula ba bodyguard be ate n'ekirala yava dda Kumulamwa ba foot soldiers nabo tebabasasula. Ekintu kino kyanyizizza nnyo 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 bonna abantu abatambulira ku Bobi Wine era mwatu ne bongera akazito ku AlienskinUg ne bagamba nti ebigambo byayogedde haina okubimenyawo or else ate mwatu ajja tegeera lwaki enkoko enyu amazzi na ye mwatu ate tefuka. Era essaawa zino ate amagye gonna gavuddeyo ag'omubbanga n'ag'okutaka gonna golekedde Fangon Forest olwo atere abitebye ani kibanda omutuufu ye ani kimenke omutuufu. Ebigambo byasimatuse ku Bobi Wine ate mwatu bikwataganira wa ne kariya gyagezaako okukyesinga. PROJOURN Media tuwendowoozayo ku nsonga ey'omukulu AlienskinUg okuvaayo n'alumba Bobi Wine. Buri mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kosa n'okusima enzizi za buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, noti musanvu tano musanvu, noti tano nya, nye noti noti. Oba, noti musanvu musanvu bili, noti noti muenda, nye bili emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.